matimatu obunkenke bweyongedde mu nkambi ey'ekibiina ekya National Unity Platform. Drone chadachi, drone za jano yoweriti wabura Museveni zifuse echidala. Abalala babiri bawambidwa omuli abiteksi ne jeno Gaza. PROJOURN media atemwa tutuba tuyengidewo okubanga tetu kuwa amawulire agetolola eggwanga eria Uganda ngabulijjo video osoka nga nojilikinga awomatu netwe yongerayo. Jordan Qatar, Oman, Dubai, Saudi Arabia nabali wali Kuwait ne Abu Dhabi tubagamba muli biginyo mwebali kubanga te mwekumide kumukutu ensonga ziba za mawulire. Na iya temwatu obudde bweyongedde okudda kubonabwo oluvannyuma lw'omukulu Bobi Wine Kyagulanyi okuva mu ggwanga erya Ukraine. Atemwatu yakomyewo obusungu ayina buyitirivu eri jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni era mu mbeera eyo ate Tibuhaburwa naye tatudde. Kyaddaaki mwatu ate droni ze ez'omutawana omwerere zeyongedde okubanga ate zikwakulayo bano foot soldiers mayumba gabwe era nga olunaku olw'eggulo kigambibwa okuba nti omukulu amanyiddwa nga Abitex yawambiddwa Bobi nnyo. Drone number yabadde UBA 944F era nga amannya ge ye Abitex ono eyawambiddwa. Ndowooza ekifaananyi okiraba abasajja abaali emmekete naddala ku mukolo ogwazzaake wali nga bebakola gadi bebakola control zonna bebakuuma abakulembeze ab'ekibiina kino ekya Nuupu. Ate ngo bitadde ku bbali omukulu omulala osaawa zino amawulire agakatuukako galaga nti omukulu amanyiddwa nga Jeno Gaza ono naye mwatu yaliko ku mukolo gwazzaake nga bebasajja abali wali abakuuma security okubeera ng'eri tight. Ate naye mwatu bamukwakudde gye bamusanze ate drone nezimu wala Bobi nnyo. Ebikolwa nga bino Bobi Wine yagezaako obivumirira ejjo mu press conference gye yakoze n'agamba nti byebikolwa ate mwatu jeno Tibuhaburwa byazze akola abantu naye ng'ate emabega yali abirambika ku banne omuli Bobote ne Bamini tibebabikolanga naye ate kati ensi etandise okwerolerako kasize ddala omutuufu Tibuhaburwa yani. Era nga n'essaawa zino wenjogerera Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti bino byonna abikola okunyutula aba opposition naye buli kyagenda okukola watu ate ayongera bongere manyi. PROJOURN media ate mwatu tuba tukuwa updates eziba zigenda maso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo video soka nojilikinga mwatu ate no commenting awo endowooza yo wano ku mukutu ogwa PROJOURN media.